Omodolinga. Modolinga kadija kesati. Ba modo tebabanga gojja kesati. Modo. Je kujagala omodolinga bulungi. Modo. Katuge nafuna modo mwata ya ekikadde. Pale iri ekirago. Veno itewo. Ovuma wana. Modo asose bosiri wala bali mu VIP tujja katusokede modo. Aha. Katikola boti. Omanyi nakuzinolo sindi ne Shiba Nokia ne iPhone. Kati gwe Nokia itawo. Andi nze Shiba. Anyoko. Shiba modo gavunga koli kitse. Ali agamba. Leka nawe nze Shiba. Aliwa. Nze tonda. Oli ali kunnacho goli wa kizigo. Mukwataganira wa. Holo. Ali ku kizigo. Ova ku musajja yerusa. Nakozi zonna nzirugavu. Kola kasebo. Hey, mukazi wako yita. Muzungu. How are you? You're fine. Anyamu wadda akaliga. Sira mama. Nakuno. Takuruma. Ina ko. Toba ngama ubenga ntogera na uri. Sira mama kumu. How are you? Mubingo. You're great. From which country? Who is it? Mujja kutulu. Sekata wa wewe muzeko noko mutwe kulika akayumba kebisi. Kasia mulolo. Nalongo ambaye. I'm talking to her. Nawe jangu. Twana oli gwolieno. Tulajisabisia go. Jangu. Katukwane misango lero. Ayogera nnyo. Baby yamatidde noko mutwe. Hello. So bawa akaya na. Where's me switch way? Yeah. Yeah man, what's up man? Yeah man. What's up nigga? Are you single? Are you single? No. Why are you not single? Because I'm in a relationship with myself. I don't know. Ababu VIP musuweti yeno. Omuzongo nalongo yamatidde dderi kakiko. Akasajja kawunyenjaga. You know Amin Dada? What? Do you know Amin? Who? Amin Dada. No. Do you know it? Anyoko. Do you know it? What? One man. You're from which country? The world. The world. If I call you to dance with us on the stage, can you do it? Kamubanyigira omunyiga kiteke. Jagala berenga nakawera kuyira amata. I dance single. Dance single oli kisiru. Kajande bwatuso wanakiriza. Dance single ngaduli wana abasajja. Aha, ide. You want to dance? Do you know any Ugandan song? I want to invite all the independent women. Independent women kuchole kisiru. Bagala kulya bakazi baffe. Naye Chichibaba tuwewe muzeeku wenyedenjaga yo nze kati kugamba mu Luganda. Don't mind him. Batuganda. Don't mind. Kakana wamba. Okay, so right now, do you know any Ugandan song? Any Ugandan song? Party. Pate. Pate. Batiri. But never none. Ozina ligambo. Azina ya kuligambo. Nalonga abadde Kasano katwalanga pate nebane chimeke yakutaka tu. Ona bando kasana katwalanga bwekali. Shut up. Played already. Pati already. Pati. Bawo kubera n'abazungu. Pate ndekana pate la nyoko. Yaguddeko. Kampe katwale Kampe katwale mu nsiko. Okole naze n'akakutiya kange. Running my DJ. This lady is dancing. Nendo akulira abazungu abawunya akamwa. Wasenyeza. Nakawere. Pulo. Usokemo muzungu mwana. Come here. Akalulu kwa muzungu tuulire. Come here. You know, Alien Skin. What's my kind of Pate. The owner of the song Pate. He has dancing strokes. You dance like this. I dance like I want. Like you want? Which is zero. It's called independency. Olimba luro never none. Obanka yemi mo. Orichi siru. Now we dance. Like this. You have to dance like this. You dance with me. Pate and the couple. We look this way. And we dance like this. Pate. Take a yimba. Ati be malango nyigo like this.
Then after munyigo, you know munyigo? I dance like a what? What did you see? I dance like a film. Obamuletererwasa amukebba ku. I don't care about the movie. Tulina n'ow'omusubba ennaku zino ow'okukiyovu. Akuli omusubba. Jajja Polo. Sorry, I didn't understand. What I was saying, I like you so much, so I want to dance closer to you. No. And you feel me. No. Ugandan men have I'm single and I love it. Single in your book. I stand up for all women. You have to dance with men. I didn't understand. You understand? You dance with me or him? I dance solo! Woo! They are calling you, but I want to dance with you one song before you go. Sorry, I'm busy. Busy? Listen, people, I just want to hear some Asake. Asaka? Asake. Asake? Yes, please some Asake. You want to dance for Thank you so much. Good night. Solo blues, you say. Nenga muri mutya bafuna babatusse batutta batya obategera wali munyenda ate kunakabi babayitawo netulyoka tukubaabo ne bafuuka bakakobe esebo owaayi tetunagendako mu kozi ate abazungu basasudde ordinary mujje tugende neeno wambwa jangu wambwa come this side omwizaanyi this side wait for DJ wait this side corner we go to VIP tebanzibire saaji you want to come to VIP come and you go to Asake by who Asake then we go to VIP Asanke yes VIP no you remember Asake someone who go in VIP VIP come this side Asake yeah come on you go you think I go VIP without hearing Asake pula Asake muzungu agende mu VIP komanda nalo kola onazina na kapela tuze tuli mu VIP kola now we are in the VIP so you want to dance Asake if you want I get the name if you want or you don't want Bring me a people of dance with me. here alright taka ya Asake uli musimu First come here. Excuse me, come here. First come. The model is over. Then the very model. you know we sit at things what do you want now? Another song of my name is over. I just cannot believe he does not want to. Come on. Did the lawyer sit at danger? The one has so many to the I need to see a round of applause for our beautiful ladies and the
Yeah, man, this has been no fucking go remix. So no go come on. Sakala boys again na launching a comment night. Nemadoxi. That we never do sematimba kulo. Oroko na nyoko. Naba yebo mwedi na lebe yagala labakwe. Mwakozi microphone nazikolera mu ordinary erimu abakazi abalungi VIP. DJ Marvin Pro. VIP babeera bagagga baawubwa. Ate no walika eya ne bwokubomuka bufumuka sikugenda. DJ Rita konyoko. Kutambula butambuzi. Eri mu VIP bali mu kafunda. Mu VIP babeera bakola dasene nga baale mala. Kyovula nga babayita babinyongondo zango wakawumbi nga ali bwati. Ogamba ono bayagaggawala atya. Kati obeera mu ordinary n'osangayo omukiga. Kati n'omukiga ne bwakuba omukka talina mugambe nti gwakubya omukka. Yeropa yekka. Kati kuba omukka. Oli musiru. Kwafaanana emikokuba omukka. Guno omubiri ne guno. Ani agambye abatono tebakuba mukka. Andi fe tufuuwa perfume. Ate buno buba bulya buno. Nyoko. Kati omukiga abeera wali n'akuba omukka talina mugaye nti gundi ofuuye. Kyakabale yeeyanga yekka. Olunyigako bwatwe. N'atera amazikanje muliyo mugamba ki ndanuuya Kyakabale wali. Ate abayitamu mwenna ne gababuna. Naye omuganda kati gwe muganda kuba omukka olabe omuganda muzibu nnyo. Mazima twalira omutwe nawe UBM govuma oyo kanyama ba UBM bawano Masaka. Kati omuganda bwakuba omukka abaganda beekaza omuganda bwalina ennyindo y'abaganda ng'eyacoze ne beki kuba omukka era ndi muganda ate we eri muganda afuuwa bw'atyo ssebo kaba kannaku akabanene kaba katono gonzako naku alo alindako ssebo ate tubadde byakazanya ate okubye mukama sibeera na bicupuli banoolirino zokka ezaakayo gwe genda ogamba owebizigo wakonye ebwono waddugavu kati nyoko bannange mutwa ku ddagala n'omwana yalwala kamuli nyoko omuliro naye okimanyi zaakayo nga badde baleese obulango e Masaka nze naawe buli omu alina akalango kakuba era nze nkuba kabagagga katya omugagga kirumira oyo agenda alambula ku bantu bwe bababuuzaako ate nze nkuba kaliwa kakati gwe ate bw'oba oyitawo era kebakuba keeko katya ab'ebizigo bannanga okwerusa engalo ne zitakona nyoko omuliro osaana kati nawe yitawo nkuba akako beeri ngonzija wala bulala dizayinawo ngenda kumukuba mpola mpola kalango topapa tambula okakuba tambula abalimi oyina embizi tezigejja embizi oli musiru kunze nawe anafaanana embizi enenyindo guno omumwa mumyufu nyoko kubulako butuli kisirani gwali ate embizi togizenyirako kyekisolo ekyasinzisa amazima mu nsi yonna ne bwogisanga ng'eri amalagala go n'ogisongamu emmundu ku mutwe n'ogiga nti kuwalidde amalagala gange eyogera mazima oba ogitta n'ogitta togenda wala fuuka embizi oli musirunzi omusiraamu gwe embizi nedda sebo teri mbizi enfaanana fuuka embizi tugenda kukiddako anyoko fuuka embizi tolwa nezaakayo okuba mu memory card oli musiru fuuka embizi tuzannyamu buza yamuwa akabi kali mugulwa tugenda kukiddako yongeramu oli musiru yongeramu tetuwulira obwavu buno muwerera abaana zirabeke zikola kano be kati gwokasobola ate ekijja bulungi kati omulimi ajja embizi eryamalagala geramuwa bizigwe mpolampola sebo nkugamba bya ddala tokkatiriza nnyo bizigwe bawulidde era mulundi gumugumala bizigwe golidde amalagala gange tegaana golidde amalagala gange ne bwezitayo mundu nekkuba esasi golidde amalagala gange nyongeramu twakala embizi ya nyoko naye nga mwe balijjo mwe bajala nje twagala okubategeeza tunakola tuli ne ba B2C we bali mu nnyumba fenna ne bamodo nabo we bali MC Mati badde eri mu VIP lindako DJ naye ndaba omusajja omuzaalisa
Ndako natwalayo mukazi wange ne kinuma ne ngamba. Abazaalisa bogerako ebigambo bano bagayinakologist bahamuza. Bannanga abasajja abo abazaalisa be bakyasinza okulya eswaga mu nsi yonna. Waliyo ekintu kye musasulira ssente omusajja n'aweerera omuwala n'agamba nti kankuweerere bw'olituuka ku yunivasite nkuwase bubakirabira bwereere ate ku mpaka batya ati omukyala agendayo ng'ali buto kati gwe mukyala gwofaanana abakazi jangu nze gayinakologist badokita baba banene gwe wesiza ne lipusitiku oyo dokita ali mu ofiisi yatudde kati omukazi ajja olubuto olumusimbye omulala azze kumukebera yangwasemu omulala Doctor, I'm dying. ate n'akuduumira kati ojja otyo nkole ntya Nfa. kale akatanda kaako Here. awo bakirabira bwereere baduumira kati owumbye amagulu nkole ntya Doctor, nkole ki? gaziyaamu banga asitamane nga webase nakkeberera mu mpale Doctor, nkole ki? yamu empale siina budde banno banninze funza gaziya sembera mweno Nyoko. Sebo. nze ndi dokita sebo oli musiru otyo n'asooka yematiramu awo n'asika bugaalubindi ewamwe terijjiritangeko bakiyite basakala boys katuddeyo wamukulu MC Mati ate atwalaganye mpaka mu babitusi babayita babitusi babisuuti B2C Soldier, Kampala Boys. Kama wewe tuli Basakala Boys. Basaka Boys, kati wale wa Kampala Boys. You know what I'm saying? Yes, nenda cha kabinyo. Tuinayo ekivule kiddako kye twagambe bannange ennaku z'omwezi nga 3 Esebo. erujja kuba lwakuna Esebo. tuyina mmadde okusemana sematimba Tugenda ku launching a comedy night yaffe esoose Basakala konsati Boys. yaffe esookedde ddala Mujje muwogere abaana beeka. ebbanga tuzoogerako nga tulina Bamasaka. tugenda kubeera ku kyoma ne wano tulangirawo ssebo Tetwafuuka baaluganda. ate neeri ne tulangirawo wano Sina buzi. owulidde Mujje muwogere abaana beeka. ku lwokuna ennaku z'omwezi nga 3 tulina Nejjajja tugenda kubeera nayo wa TikTok ow'embere. ndaba akaana bannange Katowe ne bwafuuwa. obugoye obweru bunyuma naye ng'agenze mu nsonga Wajja nesuuka. Kiba ku mwana agende. buli musiru omwana wa nnyoko Oba tuwaba